abantu nga sirimu yakajja jajjanga yabadde annyumiza balowooza nti ddogo ekasensero ng'omuntu sirimu kaseera kati ninnyo naye ng'akawuka katono microscopic nga kakwata omujaasi abadde omujaasi n'omusanga ng'alinga mugogo kawuka sirimu nge akolola busungu bwa Allah Allah nayerawo abantu ennyendo nayera abantu akasense Allah na ng'osanga omusajja yenanga wedde kombiri microscopic si busungu bwa Allah HIV sirim zina era abantu bangi babagamba nti no balwadde ba kansa haji afudde gunnenga mbwa sirimu ebirwadde bwensi kubanga Allah amanyi wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabira abasiramu zipu musibe zipu musibe musibe zipu ebinaddira temugenda bisobola Allah yagana yagana Nabi Muhammad shasalama yagamba ma min dhambin tewali wa zambi kujoga Allah ajidaru ayuajjila Allah li sahibihi uqubata fi dunya ma'a ma yadakhiru lahu fil akhirah min albaghi wa qati'ati rahim teri zambi muntu lyakola Allah namubonereza okash ku dunya wano ngabo olikola Allah kubira okash atenga ku akhirah kulindirize kinene okusinga okwetunda obwenzi bamalaya abasajja ne bamalaya bakazi nokutula Luganda tetuli kutula Luganda agama zambi kasitoga kola Allah takulinza wano wano wenyini nyini wano wano wenyini nyini agina kuba ebanga lyo yende dofunyechi ebanga lyo yende dofunyechi okujja ke bisibu nokwavu wala agamu ku mazambi agachasinzo kutwala sente bwenzi kubanga omuntu abatategeera tolaba omusajja bwayinzo kwata akakadde nagulira omukazi gwayenda ke simu nenga mukyala we amuzalidde abaana tamwanga wadde simu emitwalo asatu tolaba omuwala gwayendako bwali ankoko bulunaku nyama kyennyanja nenga maama we amala omwezi nga talidde nyama wadde kyennyanja naye gwayendako bwensi mirembe egyo obakaba mirembe egyo obakaba oyinza ofuna emirembe kubaako kikyamu nabekitobaga ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalalu abange zipu muzibe ebinaddirira kyova olaba Allah jalla jalalu yaziiza amakubo mangi agatuuka ku bwenzi olaba Allah jalla jalalu yagamba mu Qur'ani yagamba yali agamba weewuunye aya eyo yakkanga ekkaku bassahaba bannabbi Muhammadi ba ashabu rasulillah awamu ne imaani nga Allah yabatenda obukkiriza Allah yassa aya nga ekkaku bo naye ng'ateebuna omanyi kyeyabagamba kubanga bassahaba bajjanga mu bakyala bannabbi bakyala bannabbi nga batulawo bassahaba ba imaani bakyala bannabbi ba imaani naye nga bassahaba bajja ne batula ne banyumya Allah jalla jalalu amanyi ebyekwese nassa aya n'agamba wa idha sa'altumuhunna mataa fas'aluhunna min wara'i hijab bwe muba muyina kyemwagala kyonna nga dharula kubanga tokkirizibwa kwogera na mukazi atali wuwo okwetwala twalewuke abakazi bonna abakazi betukkirizibwa okwogera nabo Allah yabogera mu Qur'ani naye kale ng'ogenzeeyo ogenze wako omusajja taliyo osaba mbazi Allah yalagira n'agamba kikole miwara'i hijab ngo waliwo lutimbe n'agamba dhalika atiharu liqulubikum wa qulubihinna ekyo kye kirungi eri emitima gyammwe n'emitima gyagwe eyo aya eri mutulakha kubanga bannausuli bagamba ali ibratu لعموم بعموم اللفظ لا بخصوص السبب ولا بعلا غانا بالصحابه كوينغي نمبا تشالا با النبي سيد زنا زين ايماني بالصحابه باين ايماني بتشالا بالنبي باين ايماني نيا با غانا اوكبا ينغيرم اني غوغندو كوليتا ايو ايه ري متلقه نيو با يغلو بسمسا الله